mwebale kwekuumira ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa Morishid mbagala nnyo omanyi abantu abasinga okumubala nti mugagga era inamu ku sente basinziira ku assets zaalina ebintu ebikalu byalina naye abagagga abasinga obungi n'abantu abaagala okugaggawala n'abo abaagala okubeera obulungi ezamu ku investments ze bateekamu ennyo ssente investment ey'amayumba abantu bazimba nnyo rental houses sobola okulaba nga beenogeramuko kasente kubanga yo tejja mwetaagisa kubeerawo nti buli kaseera ajje wabula ajja beerangawo ng'alina mwezi alabe akasente nti n'owaaba akoze loosi gwe n'otamusasula era osobola okugifuluma munnange omulala ayingira n'asobola okubanga amusasula ensangi zino n'owootunuulira abantu abasinga obwe ogenda ebweru naddala abagenda mu mawanga g'abawalabu abannaffe okukola emirimu egyo kosa nammwe abagenda mawanga amalala bwe mudda e Uganda muba mulowooza ku kintu kimu kya kuzimba kuzimba mayumba ag'okusulamu oba agabapangisa ne kati abasinga obungi bazimba agawabapangisa kwababeera baagala kujjamu akasente naye olw'okuba nti temuli ku ground muyinza okubeerayo nga temumanyi ki ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ate abalala ne mubeerayo eno nga mutufu mwagenda embeera si nnungi naye nga temulina abantu be mupangisiza amayumba gwe n'obeerayo nga omusala kasita gujja olina osindikira muganda wo renti olina osindikira muto omulala asoma renti ne maama wo oluusi ng'ali mu kupangisa kifuna nga mubapangisiza amayumba kati abayinza okuba nga tebalina busobozi bujja kufuna data kulaba bino eno naye gw'oba ng'obirabye ng'ate obitegedde kansubye nti bigenda bbeera bya mugaso gy'oli osobole okuba ng'obitegeeza banno b'opangisiza oba osobole okuba ng'obimanya ku mayumba g'oli mu kuzimba mbajjukiza nti 0 7 0 9 6 8 5 2 gwe wenna atawanyizibwa obulwadde oba ausas zikuluma mu ngeri ki tozirinda kufuuka kansa oli ow'obulabe gw'osobola okuyita kw enamba ntokufunirira eddagala naawe ayagala okukendeera mu sayizi ey'omubiri oyagala kusala ku weit oyagala kujjako kiro mmeka jangu eddagala lino teririna side effect yonna abaami nga mu butuufu amaanyi matono naawe osobola oyita kw enamba kusaana mu abatawanyizibwa amannyo amannyo go gaalibwa ebiwuka bonywe ekinyogo gambo tufu ogawuliranga galinga agagala okuvaamu ovaamu olusolo bye mukamwa naawe osobola okuyita kw enamba tawanyiza pressure sukaali nammwe abaami ku side eri ya prostate prostate yo nga yagaziwa obanga otawanyiza obulwadde bwa prostate cancer n'abakyala abanoonyeza abaana nga mutuufu omanyizo wa omunizizo ziri imbalanced osobola okuyita kw enamba kati kakati gegana amateeka agafuga ba landlord n'abapangisa etteeka lino eno lyateekebwako omukono omukulembeze eggwanga mu mwezi ogwokuna nga 12/2/2022 kyetwandiyise Landlord and Tenant Act nebaliteekako omukono era kati manya byonna bye ngenda okubuulira osobola okuloopa oyo aba abimenye oba osobola okuloopebwa mu mbeera y'emu kati kaakati tobeera bweru bw'eggwanga n'okoma we Uganda n'olowooza nti amayumba geeyo gatambula kye kimu nga ge Uganda nga tonnakoma osooka omanyi omupangisa wo n'amukwata otya woba ozimba ennyumba woba okomawo ng'osobola okupangisa amanyi oneeyisa atya nga osaze opangisa ennyumba kati nonno mu bino ebirambikiddwa abataddemu ne bagamba nti omuntu yenna bw'obanga opangisiza ennyumba tokkirizibwa kuleekaanya bidongo abantu mugula wuufa n'ogulawo oluggi olw'okuba oli mukoleza bweru n'oleekaanya ebidongo baneiba n'obamalako emirembe kati nonno kino tekikkirizibwa era gwe wenna wenna aleekaanya ebidongo basobola okuloopa ku poliisi poliisi nejja negamba sisebo lwaki omalako abantu emirembe ate obimanya ebya poliisi ogenda omaliriza ng'ovuddemu akasente k'otandivuddemu oba akagula wuufa endala so teekako ebidongo ebisaamusaamu
Biola abantu tebijja malako banno mirembe. Atemanya n'obudde mu obiteramu. Womanya nti oli wantu gwe kasigala mu kikomera osobola okuteeka mukko kale byowulira. Naye olaba ngaluwa abantu abalala. Tobalinda kujja kugamba nti tukendeerezeeko. Munnange bajja genda bugenzi ku polisi bakuloope kubanga bo bajja beera bakwoye okubaleekaniza. Hey, luli alikibaddewo nti nno eddwaliro liritakkirizibwa kubanga lirina ebireekaana ebiririraanye. Naye kati n'abapangisa bafunye eddembe lyabwe okwemulugunya ku muntu yenna abeera taddeko ebidongo. Ne w'obeera Land Road nga w'obeera waliwo n'abapangisa. Mwattu tojja kozesa advantage nti nze nnyiniwo kandekanye ebidongo. Manya ne bali eri babeera n'eddembe lyabwe. Kati mu ggwanga erya Uganda mulimu abavuzi ba pikipiki bangi. Kati naawe omuvuzi wa pikipiki tokkirizibwa kuleekaanya pikipiki naddala obudde obw'ekiro oba obw'okumakya. Jjukira mukeera ku makya nnyo ssaawa 12 okugenda okkola. Ne munyuka ateera kiro ssaawa 3 ku nnya nga mukomawo. Kati wano piki waliwo ezaagaziwo oba ekizoosi ng'ereekaanira waggulu ng'era oba okomawo buli muntu agamba neiba yakomyewo era oba osimbula okugenda bagamba neiba yagenda. Kati nno manya nti ekyo tekikyakkirizibwa. Bw'omanya nti piki yo ekola sawundi eyinza okumalako abantu emirembe, kitegeeza olina okubaako ne w'otuuka woba ng'ovudde ku luguudo ng'onaatera otuuka w'osula ogende ng'ogibalula mpolampola ereme kuleekaanira abantu. Kifuna bulungi nnyo omuntu ng'olina piki ereekaana ssaawa 3 ez'ekiro nnyo abantu bali munda bawumudde gw'ojja ogireekaanya eri bweru mbobalagako ngawe wagule nnyo okedde ku makya abantu bakyebase ssaawa 12 oleekaanya piki nago musango. Bw'oba mupangisa ekyo olina okyewala. Kitegedde bulungi nnyo. Kati nno okukoona emisumaali mu nnyumba nago kati musango. Singa opangisa ennyumba n'ogisanga ng'eri kawerette. Mwana wattu gwe n'otandika olw'okuba oyagala kuteekawo odrop ezizo zino ze mukola mu busumaali n'okwata akati n'oteekako obusumaali mu kuwona ateekanga engoye. Ekyo nno tekikkirizibwa. Tekikkirizibwa gw'okujja mu nnyumba ya Land Road wo n'otandika okoonakoonamu emisumaali. Era onaaba ogifuluma mwattu nakwata nti muna ennyumba yange bagyonoona ojja bbanga omuliirira sente ezisinga ne kwejo emisumaali gy'oba wakoonamu. Kati n'ekyo tekikkirizibwa. Tokkirizibwa na kugamba nti owaaye kansimbe emiti kwe ngenda okuteeka waya zange kwe nayanikanga engoye. Nedda olina okubeerawo nga tolina na kimu oba nga tolina kakwate na kamu ku nnyumba za Land Road. Bw'oba oyagala kusimba miti gy'otaasangawo oteekeko waya olina kusooka kutula naye n'omugamba munnange Land Road omanyi tewali bwe tuyinza kwanika nandiyagadde ompe obuyinza oba olukusa nfune wenteeka emiti nsobole okwanikako. Ate era waakugaana si musango kubanga libeera ddembe lye ng'onoonya ewalala w'osobola okukola ki okusimba emiti oba ku nnyumba endala w'onaasobola okusimba emiti. Kati waliwo na kino eno kankibabuulire. Singa okizuula nti olina ky'oyonoonye olina okutegeeza Land Road wo mu bwangu n'amanya. Okitegedde bulungi nnyo. Singa okizuula nti olina ky'oyonoonye olina okutegeeza Land Road wo mu bwangu n'amanya ekyasobye. Ennyumba erina oba olina okugikuuma nga nnyonjo okuggyako nga kyakkaanyizibwako mu ndagaano nti Land Road wo yagirongoosa. Okitegedde bulungi nnyo. Singa oyingira ennyumba manya nti olina okugikipinga nga nnyonjo. Bwe tugamba okubeera nnyonjo ka compound awo wabweruweru amatwalo gwewo gakoma gwe ng'omupangisa nga wayonjo n'ewalala. Waliwo ne ba Land Road abagamba tofaayo nze nja kufuna asikaali oba omuntu yenna alina kiriina ajja kujja ng'ayonje ajja kujja ng'alongoose. Kati bwe muba nga temwakikkaanyaako mu ndagaano kikakata kugwa omupangisa okubeera
ng'oyonja ennyumba ya Land Road wo ku lubalaza wa buli wamu osobole okubanga wayonjo. Omupangisa muteeka lino eno yagaaniddwa okukyusa endabika y'ennyumba. Okifuna bulungi nnyo, yagaaniddwa okukyusa endabika y'ennyumba n'ebintu ebyo byonna byonna bye yasangamu. Bw'osanga mu nnyumba ya Land Road wo nga langi erimu togyagala, togamba kati kangikyuse. Konisi oba siringi erimu togyagala, kangikyuse. Ennyumba teri mu masannyalaze kangateekemu kambikyuse. Nedda tolina kusala kujjukujju kukola bintu ebyo. Oyina kusooka kutuula na Land Road wo ne mukikkaanyaako ate era ne mukikkiriziganyaako nga mukoze endagaano nti nze gundi nzikiriza omupangisa wange okusiiga ennyumba bw'ati ne bw'ati tujja kubeera twebala. Nze gundi nzikiriza gundi kyusa siringi y'ennyumba tujja kubeera twebala. Bwe kityo nga kiri mu buwandiike wano. Ne bakatako ne bagamba nti singa Land Road abeera teyakkiriza mu buwandiike. Singa Land Road abeera teyakkiriza mu buwandiike nga tebannasazaamu ndagaano, omupangisa alina okusooka okusasulira ssente zonna ezeetaagisa okukyusa be yakyusa. Gwe singa okosa olukujjukujju n'okyusa langi ya Land Road, n'okyusa siringi ya Land Road, shedi buli kimu n'okikyusa, bw'oba otuusizza ekiseera ng'ogamba njagala kugenda, n'akugamba nti ebyange bye wakyusa njagala obizzeewo, oteekeddwa okuvaawo ng'obikyusizza. Gw'osobola okugamba nti nze kkala eya green sijyagala, nze kkala eya pink sijyagala, Land Road njagala nteekemu kkala bw'eti. Manya nti kkala yonna gy'oteekamu Land Road asobola okukkiriza ogiteekamu nga mukoze endagaano. Naye ate bw'otuusa ekiseera ng'oyagala kwabulira nnyumba ye, manya nti kkala ye gye wasangamu oba oteekeddwa okubanga ogizzaamu. Mukitegedde bulungi nnyo. Kati nno wano tugenze ku tteeka erifuga abo abakola mu za akeedi. Bye bino by'oteekeddwa okumanya gwe n'apangisa mu akeedi. Etteeka lyakifudde kya buwaze nti abalina ebizimbe mu city oba municipality abayina kusasula ssente zino mu banka okuleka nga muyina endagaano gye mwakola ne Land Road w'ekizimbe ekyo. Ate ssente zino eno zonna ze muyina okusasula mu banka oba wa muyina zisasula mu shilingi si dola. Abakeedi abasinga ssente zammwe badde babagamba muzisasule mu dola. Kati mu tteeka lino eno babagamba nti ssente zirina terekebwa mu banka okuleka nga muyina endagaano gye mwatuukako gwe ne Land Road wo nti ssente ogenda zimuwa mu kaashi. Naye n'oba oyina zimuwa mu kaashi, oba ogenda zimuwa mu kaashi, oyina zisasula mu shilingi wabula so si dola. Era oba ng'ozasudde mu shilingi, Land Road ayina okuwa receipt, that is nga tozitutte mu banka mu nnaku 5 oba 4 nga receipt y'ogiyina kw'osasulidde. Ne woba nga osasudde mu banka era still Land Road aba ayina okuwa receipt ekakasa nti nno wasasudde mu banka. Ntegerekese bulungi nnyo. Oyina okuba ne receipt eyo. In fact kyali madana kirungi nnyo bw'oba omusasudde mu cash n'ovaawo nga receipt y'ogirina. Yes, nga receipt y'ogirina, then bw'oba ng'osasudde mu banka aba ayina okuprovidingira receipt mu nnaku 3-5. Mukitegedde bulungi nnyo. Kati nno wano ne kuzzaako ekigamba nti nno Land Road takkirizibwa kugaana mupangisa yenna nga yeesigama ku njawukana z'amadiini, amawanga, ekikula kye oba endowooza ez'ebyobufuzi. Land Road omupangisa tajja nti wanuupu n'ogamba oyo simwagala, tajja nti ono wa tribe bweti
Tiono simwagala no NRM DP UPC simwagala nedda bwaba pangise nyumba tofa kuchicha wagira tofa ku tribe ye tofa ku dini ye ye chimukakata ko era ine dembe eri obwebange okupangisa ku nyumba zo nga tosinzidde ku njawukana za madini omanyi osolobera no gamba gundi ono mutabuliki zisiri mutabuliki tajja jibirako gundi ono mulokola asabire eno tajja jibirako nedda landlord chikakatako okusenza buli muntu yenna nga tofudde ku dini ye ku tribe ye nga tofudde na ku kibiina kya byabufuzi kyakkiririzaamu ebyo bibeera tebikwatako kati nonno ku ndagaano eya buli mwezi omupangisa talina kusasula myezi gisukka esatu mu maaso okitegedde bulungi nnyo ekinene nnyo sasula emyezi esatu opozinge naye toyina sasula lumunti myezi mukaaga musanvu munaana mwenda kumi nedda sasula emyezi esatu singa osasula emyezi esatu n'okudda waggulu oba omenya etteeka nono apartments ezisinga waliwo ze basasula omwaka emyaka ebiri n'emyezi omukaaga kitegeeza kati obugenda bbeera bumenyi bw'amateeka endagaano waneekulaga nti eyina kubeera ya myezi esatu eyina kubeera ya myezi esatu teri kusukkawo ate ng'endagaano eyo ey'emyezi esatu bakugamba nti olina okuba ng'osasuddeyo omwezi gumu ogw'omu maaso saki dhatiti n'obeera weefudde ng'oyagala kuva mu nnyumba ya landlord wo okwata bukwasi kkubo n'otambula n'ogenda era kye kimu landlord toteekeddwa kusengula oba kugoba muntu mu nnyumba nga tonnamutegeeza nnaku nkaaga emabega kitegeeza omuntu gw'oyagala okugoba mu nnyumba olina okumutegeeza oba okumuwandiikira tolina musanga mu kirabo kya mwenge oba ku lukulo n'omukaga gwa nonno nkuwadde emyezi ebiri obe mu nnyumba yange nedda olina omukolera obuwandiike n'omukaga munnange mu nnaku nkaaga maaso ennyumba yange njabba neetaaga ogikozesa kitegeera bulungi nnyo tojja kujabuzi oyogeze mumwa nti kino na kino na kiri nedda olina muinfominga emyezi ebiri emabega nga mubeera mwakiteeka mu ndagaano ekirala landlord toteekeddwa kwongeza mupangisa ebitundu ebisukka ekkumi ku buli kikumi ennyumba bw'ebeera ya mitwalo kkumi ekinene ennyo gyongeremu ssente ebeere ya mitwalo kkumi na gumu gyongeremu ssente ebeere ya mitwalo kkumi na gumu waliwo omuntu agenda okupangisa ennyumba alabe nti gundi bamupromotinze ku mulimu kati akasente aweza agijja ku mitwalo kkumi amugambe nti ngenda gikupangisa emitwalo kkumi n'etaano agijja ku mitwalo ataano amugambe njagalamu emitwalo nsanvu olw'okuba olaba omuntu afumba ennyama n'ebirala nedda toteekeddwa kwongeza mupangisaawo ssente zisukka bitundu kumi ku buli kikumi ekyo mukitegedde awo nga tuvuddewo bwe mubeeranga mwakkaanya nti renti talina kwongezebwa okumala ebbanga gere okugeza emyaka esatu kibeera kimenya mateeka okumwongeza ng'eri ebbanga terinnaba kuggwayo bannange muyige okukola endagaano nti katyana ennyumba gy'oyingirira ssente mmeka ya mitwalo abiri kitegeeza landlord wo akolera endagaano nti ennyumba eno ya mitwalo abiri era ojja gisasula emitwalo abiri okumala emyaka ameka esatu kitegeeza gwe tojja kwekuba kugamba nti aa kati ngisaze ssente kankuwenga kumi n'etaano naye tajja kugamba nti aa kanjongeze ssente ompenga asatu nedda ebyo byonna byonna mu ndagaano gye mubeera mukoze ey'emyaka esatu bibaamu abantu abasinga mumanyi zino ssente zisooka ti myezi ebiri myezi esatu gy'osasula omulundi ogumu kwokoma otegeera ebisigadde oba teweetaaga kumanya ng'otandika kuyota awo landlord n'atandika okukucunga gwe nno nkongeza ssente gwe nno kino kati mumanye nti etteeka lyafulumye era temugenda kuddamu kuliisa bantu kakanja landlord ajja kukendeezanga ku ssente ez'obupangisa singa anaalemererwa okutuukiriza
ebimu ku bintu bye yasuubiza mu ndagaano. Landlord osobola oyingira ennyumba n'akugamba myezi esatu egenda kubaamu amasannyalaze. Naye tekirina buzibu, mpa 15,000 buli mwezi. Kati singa emyezi egyo esatu giyitawo ng'ennyumba ye tagiyingizaamu masannyalaze, kikakatako okendeza ku ssente z'oteekeddwa okusasula. Hey, abamu mwina wano kasunda baasi oba kasenda baguzi n'ogamba ino ennyumba ogiraba mu bbanga ttono egenda bbaamu amasannyalaze, ngenda giteekamu ttooyi munda, ngenda gikolamu bwenti ne bwenti ne bwenti. Nonno mwe muba mukoze endagaano nti ennyumba eno erina okubaamu ttooyi, erina okubaamu kino ne kino ne kino ne kino, wadde tobisanzeemu nga yagamba nti agenda biteekamu n'akuleega ssente. Bw'aba tabitaddeemu, etteeka likulaga nti ayina okukendeereza ku ki? Ku ssente. Lyafuuse etteeka omupangisa okusookanga okusasula ssente ezenkana omwezi ogumu ewa landlord nga zikola omusingo, kyetwandiyise security deposit, okukakasa nti agenda kukuuma ebyakkaanyizibwako mu ndagaano. Era ne bagamba nti ssente zino zirina okubeerako lisiiti eyazo nga ya njawulo, era bwe zibanga za kuteekebwa mu banka zandibadde zifuna n'akawunti endala etali eno endala kw'oteeka zino eno ez'omwezi. Singa ennyumba eyeba etundiddwa landlord, landlord omujja alina okutegeezebwa ssente zino ne zimuweebwa. Kitegedde bulungi nnyo? Kiregeza olina okuwaayo ssente z'omusingo, kye nabannyonnyodde, ne zibaayo ng'omusingo. Nti n'oba okedde ku makya ne weekyanga n'okola biki n'okola biki ng'olina n'ebyoyonoonye, omanya kati akasente kabeerayo. Ne kati ku Uganda ya leero bannaye, ani ayinza okuwa ssente z'omusingo bannange? Ne landiro de bakamuwa olw'obwavu, aba yakalidde dda, aba yakalidde dda nga tekaliiwo. Tayinza zikuuma nti ssente 300 gali wali eri ga musingo, tekyo tekiriiyo. Okuleka abo abatono abagenda okiteeka mu nkola, naye nga muteeka balaga bwe kityo bwe kiteekeddwa okubeera. Kale zeno nokamba siibulire wano amannya nze Segawa Murishidi.